Evans ali bulungi. Aina yo bunyanya bwo mchalo. Atwagude ku mchala Stabua Natoolo. Actually naye corona atamuisiza bulungi. Bemu kwatu abasinganga okuyimba ku mikolo. Nasanga ko mchalo ono ku mukolo yaimba ne ngamba banango. Mwana abandi wantu ala na nyanjula. Ah ya. Ne mukwane byembaga kati byavuze ya zembutiko. She's kulima. Awo kakasiza nti mukwano laba Stabua ali makatiko. So be diversified. Uwo bali okola bino oli. Nebigana alima kugundi kubutungulu. So Stabua alima butiko. I know. Ate, she's doing it. Okay. Alina proud about it. Nolwecho nawe. Ndowoza labo yige. Mbeda joga. Ngeri joga nukutambuza mobulamu. Nga gundu wa kubwa. Tuloze. Waba corona mulimu goya gusiva somehow. Let's do something, else. Ka, let's engage with her. Mwonji. Hello, eh? Muna inabuagala, sirina nyo sija kugamanti waliwe chansikiriza. Na ye inabuagala wagazi. Na huli langa babu wogira kwa kule DM. Nengenda neno nya babali babu wogira kwa. Then nentara yo mwana nabisoma. Nafe nabitusomesa. Elu laba bitu yambi, ntituli bandi. Fena tubela bize. Olunaku luzi banga tetumani, olunaku tuba tuine chokola. Basere bubanji banyo memiri muna dale vintu binonge vyo kulima. Buba kachibu obawa. Chita vika boba step born, nae cheva wamanya nti okulima, buli muntu aina okulima. Oba oli mwana wani, oba wavawa, oba oli mulungi otya, tulina okulima, kubanga vya tulia viva mutaka. Enja ule, si nene, mempo ze shirungi chavu, nti boso wolo bulima, uoya galide. Kubanga bobo fukirira mazi, oso wolo busi mbangeribu. Ngeriwe mulaviwe, namuna katizi nuzeri, baite ni mire nkuru, gili vya mbade mulavanga kisimba. Gutuma rubisi mberi, nga tuvileta wali woche tuita incubator, nga vikula mtu wiksi, nga bieru kabwebichi, katia nga vita andiko kuleta obutiko. Echirunji chavi nanti, ovikoni ramu hude wovieta agiramu. So huli bulata lima, nkuba weto njida wevumerela. Olusi nota funa na kilo zo ya gala. Nekati wanonze ndi mkulu anambenga nsolo kunoga kilo ngavi satu ulirunako. Tulabi yako bumera mpola mpola. Anti musanze tu wabunoze. Neche anevu bumera mpola mpola. Abamu bana wange ba waka. Oshegera. Ninote kawe mirimu ejiba fula bize. Yes. Abakozi nina munga wa satu, abasigadde. Bana bangi bembera na bobe mperera. Chovora bambagamba mutuleke tukole. Tufune sente ziwerera abaana bafena abaana b'abantu betwe ya mukuyambako. Tunabagamba tutya nti baana mwetulemereddwa. Nga twe twabagamba tujja bayambako musome. Ekyenze kintumbulira kyenzita. Maama Janet nkuwegalidde gamba omwami wo. Atuleke ffe abakyala kuba nawe oli mukyalo manyi kye kitegeeza ate gwe minisita w'ebyenjigiriza. Atuleke tukole tulina abaana be tuweerera. Nze nnyina abantu nga 50 bandiko. Kati ngenda kola nti anga bazemu okusoma abaana. Kubanga bagenda kuddamu okusoma. Okay, atenga tuba jukiza abalunja bali kutelefaina nti zuri tapo kugamba nti gwatu